awusi ngeri eyo kitalo nnyo ab'eŋŋanda ze n'aba mikwano gye n'abalala abaana be n'omukyala we n'abo babadde asomesa bali bakyankwanzi eyo gye bali eb'edimasita abo naye omu ku bo Haji Mabirizi Seguya w'Namasumbi Umeya Secondary School Mungu teyakkiriza bw'atyo ndoza bagizemu kamukyaka awo katono ndozanga pressure nezigiramu katono bw'atyo Mungu n'amugaja ojja okugendera era bw'ati ajja kubaziikibwa Namalooli wali Matovu ekasawo mawuyagadde galina okuyitawo abantu baawo tubasaasidde kitalo nnyo ekya omukulu w'essomero eyo wakati awo sima kutegeeza Haji abantu bewaffe butaaka bakuyise ku Lwessande oba ku Lwomukaaga bono obaosobodde kuba naawe n'emikolo tujja kuba tumanyagana abava mu musajja oyo w'amaanyi taaka alidde ekikatunda tujja kubaawo mwavaamu n'ekyalo kiramba tuli ku sukulu ya Mairoze tuli era tukyazikuume butiribiri tuli kuli twegazaanya kitundu kikuze kikyali kyalo mwafuna ne kakolas twafuna kakolas tekiri mukulu yakkiriza kakolas in fact obutugudo lw'ebutambala lukalu lukyali olulamu mu nguudo za gavumenti eno ya Uganda muli banjawulo temuli kinnya naye nammwe mpulidde ensonga ewammwe yesewo mukadde mugenda musabe naffe mu kiseera kumpi kyekimu tugenda kubeera wali ewaffe ekitagobwa omanyi jjajjange omujungute Musa Sebalu yali mutagobwa era kwe kubeera ku kyalo ekyo ekiyitibwa Kitagobwa kakati bakulu baffe Saka Sendiwala ne Mulima Yusuf batukulembedde okusoma edduwa ya jjajjaffe Musa Sebalu omujungute ffenna tugenda kubeera awo naye ate n'ab'ebutaaka nabo mbeetaaga tujja kulaba engeri betaaga ebigambo byonna bikulu nnyo batubeerayo yesewo kati Haji bintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga omusana gwazze mu ngeri gyetutategedde ne gufuuka pereketya gwabeeranga ku pereketya edda mu January ne twalituuza kiyise ekisinde kyagwo kiyise naye ekyo kyonna we gujjidde nga ebbeeyi y'ebintu tegambwako omuceere kati oba olyagala kulya ku kaceere akasookerwako ka 5 akakaaga akawunga nako kayingira dde 5 ku 4 ebijjani twalowooza nti abalimi baalima bigenda kwala byabuze tebirabikako oba babisibe busibi ebijanjaalo twagenza okugiraagiramu nga ebitegeereka bya 4 bibiri kitegedde naye ng'obusinga bujja butini buti tetutegedde mbadde njogane kamya endase nanga nti kasooli gyali waabwe ne abalimi basizza naye n'obunga ate bwalinnye kakati nekitegeeza nti bizinesi y'emmere yo ekyaganye toke likyalemeddeyo bino ebitambula mu kibuga ebyokusuubula by'abantu abaguzi era tetubasuubira kubaawo kuba tetwabasuubira n'abatunda ebitabo badde balowooza nti bajja kutundako ku by'essomero abazadde bakyagubye baganye okujja neraga ati atuwulize Sebalu mukulu Siraje mu ekonomi zonna ez'ensi yonna ekintu ekifuga ekonomi ebeera mmere the supply of affordable food buli nsi yonna lwebanga eyina emmere ekonomi yaayo eba egenda kukka oba kubeera stable buli nsi lwetuuka ekiseera nga teyina mmere ekonomi eba paaluukako kati olwaleero kyekiseera kyetugenzeemu mu Uganda tufunye ebizibu bibiri ebizibu bisatu ekizibu ekisooka tufunye ekizibu nga okwogera politics ayonoonye nnyo okukola abantu ne balowooza nti osobola okufuna ssente nga tokoze kyovula waliwo programu nnyingi ez'okuwa abantu ssente kati abantu ne basuubira nti ani bw'oba tokoze ezo ssente oba ojja kukola ki ojja kuzifuna so nga ate tugamba nti ssente erina kugirako ntuuyo okufuna ssente oteekwa kukola kaakati endowooza eyo olw'okuba ereetedde abantu obutakola abantu bangi nnyo abavudde mu kukola production neetabeerawo kati ekyo kizibu kimu ekyokubiri era kyetufunye kwe kubeera nti guno kumpi emyaka gino kumpi emyaka nga 10 gy'emyaka egisinze okuva mu bannayuganda ogenda ebweru abantu abo
abasinga abagenze ebweru ye manpower bebavubuka ababadde balima kasooli, abalima ebijanjaalo, abalima ebinyeebwa, lumonde n'ebirala, okuleeta mu economy okuba nti no bassa ebbeeyi y'emmere. Kaakati abantu abo bonna bagenze naye ng'ekibatwala badduka emirimu emingi wano bagende eri awali emitono ate nga bafuna sente nyingi. Bakitegeerera eri ti ate gye bagenze emirimu mingi nnyo ate ne sente si nyingi nga bwe badde bazirowooza, naye nga tebakyasobola kudda beekomiitinga n'ebintu ebirala. Kaakati ekintu ekyo nakyo kitukendeezezzaako ffe ng'eggwanga. Then ekisembayo amawulire ge tulina ageetegekera ennima ey'omulembe, agamu tugafunye ne tutagakozesa, awalala tetugafunye. Kikyentegeeza nti olwaleero tumanyi ti mu kiseera kino around this time gubeera musana. Tukimanyi bulungi si kipya okuva edda, naye byalo bimeka ebitegese irrigation okubeera nti no bisobola okufukirira ebirime? Byalo bimeka ebikoze entegeka eyo? Kyekyokka juzi wannaja nenkugamba ti ensi eziri mu ddungu Egypt ne Libya zezabadde official supplier owa fruit mu mupiira ekata nga be basuplyingayo ebibala, naye ng'ate bali mu ddungu. Ate ffe abali wano kati enkuba etonye ebbanga lyonna, naye gwe ndaba kiki kyosimbye? Kaakati ate ffe abali wano ate ffe tukaaba. So ebintu bisatu ebyo okugyako nga bikoleddwa, stability y'economy tegenda kubaawo. Era ojja kwesanga nga kaakati kituufu abasuubuzi baleese ebintu ku katale, naye abantu abagula ebintu ebiri ku katale be bantu bano ababa batunze enkoko, be bantu ababa batunze lumonde n'ebintu ebirala ne bafunamu sente, najja n'agula engatto. Kati bwe baba tebatunze eri, bwe baba tebalina kye batunda, bwe baba tebaliyo abalina okutunda, kati basobola kugula ngatto. So ne bwe tunaakola tutya? Gavumenti okusooka amala okulima ayina kusooka kulima, agule olugoye, butereevu agule leediyo. Jo natambudde ebitundu by'e Masaka awo ebisinga nga nsiko omukulu Siraaji, abantu tebalimye. Abantu boogera nti balimye naye actual okulima tekuliyo nnyo mbyokulima kufuna amuvuka nga kati boda bwe ntuulako bwe nti omutwalo ngukola. Yes. Naye osobola okukola omutwalo naye ng'omutwalo ogwo sigwa kubeerawo. Naye lulina limago omusiri gwa lumonde n'okugyamu omutwalo nga tekitwala bbanga ddene, kati ate boda yo emitwalo ebiri nnyoka nagyo.